Abayindi abasoba mu bibiri bakunganya okwolesa ebyobuwangwa byabwe ku mukolo ogutuumiddwa Holy Indian Festival ogutegekeddwa e Lugogo. Omukolo gubaddeko okwolesa ebyemizannyo by'abayindi eby'enjawulo omubadde okwesiiga langi okuzannyira mu nkuba n'emirala. Omukolo guno gutegekeddwa n'ekigendererwa eky'okukulaakulanya ebyobuwangwa by'abayindi era Daniel Kayongo, omu ku bakitunzi ba kkala ya Plascon, akubiriza abayindi okwagalana, okusonyiwagana n'okukwatagana basobole okugenda mu maaso. Ono agamba nti kino kye kimu ekijja okwongera obumu n'okukulaakulanya abayindi abawangaalira wano mu ggwanga. Abayindi balina ebintu bingi bye bakola okwejjukiza obuwangwa bwabwe n'ennono zaabwe. Era naffe ng'aba Plascon tusanyuka okulaba nti tukulaakulana era tukulaakulanya ebyobuwangwa n'ennono zaabwe. Kayongo ayongeddeko nti bannayuganda basaanye okuyigira ku bayindi ku ngeri gye bakwataganamu naddala mu by'obusuubuzi kubanga bakulaakulanira ku misinde egya waggulu ennyo. Tetusobola kukula nga kampani ng'abantu be tukola nabo bo tetubafuddeeko era tetukoze ebyo ebibasanyusa. Kwe kusanga nti twetaba mu mikolo nga gino era ne mu Buganda wano tukategana ne Obwakabaka bwa Buganda. We are helping in heart surgeries, we are helping in schools, we are donating books, we are donating food, clothes, and we whosoever is contacting us for any help, we are helping with the money. Omukolo guno gutegekebwa buli mwaka era abayindi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bagwetabako. Between